So Superman is DC's strongest superhero, eranga yakyasingira ddala amaanyi. To the extent nti ne universes endala zino zetulina nga zi Marvels, Prime Videos, bichi. Woba onoonya superhero ayinza okuba Superman, kyokuwerya ddala obuzibu, kubanga ate Superman era n'abamumanyi aba DC wadda nokomukompeyalinga, buli muntu yenna amutya. N'ate kyasinza okuba ekiri mu byonna, buli muntu yeekwasa akantu kamu nti Kryptonite weebaawo Superman agwa. Yes, kiri very true era kituufu nti weakness za Superman zaayina yo Kryptonite. Naye kijja kitya okuba nti Kryptonite a weakening a Superman kumanyi gayina. To some people baloza it is radiation ejivamu nti yemusula wansi. Truth of the matter chiri nti nedda radiation si yesula Superman wansi. Olwaleero ngenda kunnyonnyola ebisinga. Olina dwechula vyembi kudwechula TV. Hey guys, come on, let's talk about some movies. Let's go. Wanji, nchayo gana bantu wa DC, ya nchayo gana wa DC, wa mafu yunwa wa bivudem. Moko mieo? Okay, tuwe yongere yu. Chende galo soko manye, yes, mwabaga mali Superman mwangu wa kuoro Kryptonite. Kryptonite siya chintuwe changu chosolo gena kuduka nogula. Teba kulimba. Era Kryptonite abantu wasolo mufuna batono nyo. Era abali bakafunya oka piska Kryptonite ya katono weka, baka kumia dane baka kweka. Kuwanga bachimanye sawa yonna Superman inga abalumbi ya soloka kozesa. Na yate, njala mkunyo nyoli, luwachi Kryptonite isa ubi Superman. So, unakulu wali rumu, Superman ya abali yao, ni wabao Green Lantern yomu wa musalako. Abela Lantern, Lantern yomu na musalako, na mungu wako vina tupi jamu komiki buku emu. Wa musalako, yajja nga yenna aine naku. Gomutima gumu kuwa, nga akaba yapi yenga bupiarinzi. Na mugamba Clark, njala kuogirako nawe. Na mugamba Lantern chichiche chiri uochizivuchi. Na mugamba nzize tondaba angako. Na yemba densaba, onyambe chintu chimu. Nyine chintu echinulumira kumutwe, okululuma kundi bubi. Nyina guilty empiso bubi kumutima. Na mubuza chichi. Na mugamba, inze, gwenga tonazaliwa. Na liyomu kubali, wafuga parts ezimu eza plenty ya Krypton. Nganzo muku wafuga yo. Era, abantu abali babera kubapa Krypton ya nzibo na, yali responsibility yangu bako uma. Gwavunda kuchita uchi yali akora, nange na ina amanyi maji mkuma planeti ya mwe. Na yate cha singo kumuma, yengeni planeti ya sana o. Esa wazino bulichimucho nacho na. Chimpitako ndivi nga mregret si neju salwachi sina chenakola uplanti ya mwoku sana u mwemoge nopi la avinovyo na nga mazimagali inti sina chenakola mwufuza alinge ya liamba Kryptonite sibo noru kwe era na mwagambe chinde ese wano njagalo nzite kumanga nze sobola kweta Superman na mwagamba si sobola kweta sina buzimu nze sina grit ya yogo msango ngoku vela na go langa na mwle mirako kati mwle mirake bange dene Superman na mwesa kuna mwagamba neso nyua. Sikumanyi ovuddeeri ate ngamba nkutensi mala gatta bantu so Lantern n'anyiga. Lantern olw'okunyiga kugamba alinga yali yagwamu akataala olw'obusungu obungi bwe yayina n'ali ng'okulwanyisa Superman. Superman nga omanyi alina okwedifendinga ne balwana kati mu kulwana okw'amaanyi ennyo. Unfortunately laba battery y'empeta yaabwe gye bambala jukaba Lantern zibalina empeta ezo ze bambala zirimu battery. Battery n'ebaluka. Battery w'ebaluka pieces ezimu ezaali mu mpeta eyo mwalimu piece wa Kryptonite. Wekaba lukaweka tila waka bupisi nebubuwa kumpi ne Superman. Superman na wagwa wansi. Wagwa wansi nga umanyi Eva ye kasta yesembeleza watu Kryptonite. Kasta yesembeleza shuwa diru kawaka wedemu. Na atandika okunafuwa. Na wagwida dala wansi nga alinga agendo okufa. Kakati lante neye unye na gamba tu msaji habadechi. Kuwa badaji manja alwanda mtu kwenye kala neye machi. Anifuja ni baba chari ya unga achie unye. Ni waba upote ye gula. Nemuvamu mtu ya labikako. Nga yena yebi sehumu. Mutu wategela kuonga Brainiac. Brainiac waja. Yee ategelela uo. Nagamba hakilaka aliwansi. Toloza ambu simanyeno Kryptonite ye muiso uvi. Kuwanga yena nata yategela mcheka. Ejina Kryptonite ye muiso uvi. Naloza wendi yetu ni ye muiso. Ngambu wabasinge bade mchimanyi. Namugamba nedda. Kryptonite yonaweri. Elimu okuluruma. Kwe mioyo. Jaba Kryptonite sibo na. Abantu okulumu na sibo na abafa. Emizimu jawe, obo kuluma kwabwe, kuli mujinje, chovola nao wado living amu guilt. Kakati, buli muntu yena, nga Crypto yena wali, buli wasembe nye jinje yu, screams kwa bantu abafa.
kumuyisa bubi ye reason lwachi Clark esawa zina ali wansi. So buli wolira Clark ne crypto 19 ge musemberedde kwegachi chiringa chintu chamyo cha mizimu buli we musemberera bwete okululuma kuli kumukuba mutanjo kila Clark oba Superman one of the weaknesses aina muri Sonic Sound yeyo kasta yafuna Sonic ezama nyinga zirimu wevu zizimuyisa bubi. So kati buli crypto 19 we musemberera ye wali musajja watu okululuma kwa crypto Kryptonian ziko nakonna oba abantu abafira ku krypton iyo kwa abawulira mmutwe so abana fuwanagwa wansi kimuyisiza ddala bubi era oba osobola n'omutta ng'omusembereza kryptonite. So tolowooza nti bulijjo baddenga waves ezivaamu. Did you know this? Ndekyobyembikudesha TV. Love you guys. Ashe. Everything's gone.